Joins la police, joins la police. Shida tuwele wala wekai. Kenda walitaka walitaka wale wale msirikali. This is not right. This is not right. That is chivumirira. Mubadde museo na rebo mulamba. You people, you should behave like Ugandans. Muleke kwa isate nga bagwira. Kwa ine gwanga lya fikina. Ino kubo. Tuwelekera president wa Afrika. Tuwe mchikolete ku candidate mulamba ka president wa Paris. So what should we do? Moreover, ne tutafuna muna ansonyi kugamba anti human rights. We're supposed to show our IDs and the pass.
question. Do you want to talk to you? No, come on. No way. Permission. We have to get everything. But we have to expose everything. Why? He's giving permission to cover. But your funding, we are scared. We don't know how we, our principle, our principle, how we is right now. The media is right there. Shida. But now we are going to get ready to find out. Vale, ça va quand même. Thank you.
Public space, you mind a right to put Jim, you mind a right to put the family. Never seen Kalam to Baga and Papa with father. You want to Baga Baku and Felipe's Garden, but you Baga was the name of his season, but not to Savana Uganda. So Tuesday one name, Chenya Mibunyan to Batabo already blocked, Tibaga to the Tewis Lake to Bagara Free, Kabani Pogera, Mayakovic. Mabuza is the place congested and it's congested with three people. So we continue to condemn this injustice and we call upon international community to intervene in the issues of Uganda because we are led by the dictator who must do, who must be dealt with. Teru Kuzikiza. President Yari Ataka. President Yari yesterday at 10 petition in Munda. So but we are not ready to get a proper and to get a Munda. The Batiko Red Block and Zambalabi. But it's about one Vunava, Yamba Sniper, Badia, this is my dream. Buli akuba muna Uganda buli atusa ku muna Uganda obulabe ogenda kuvunaanibwa nga gwe muntu. Mwe muyizolowooza kintu kikyaluberera ne mubanga tono nnyo mukama mwe tugenda mujja. Simanyi mwe mugenda kutugamba kiba mugenda kugamba kiba naye bala mulaga ne mubagamba nti tuli soyo. Mbu batukozesa bukozesa muli baana batu mubikole nga mweddako nze waiza. Thank you.
Omulonde wa machinge isi baja asiza nena afuno wa obuzibu walo ne honalebo ya londe duwe kasanda south honalebo kabuye flanka bamukubi de dalabubi honalebo nkunyinji muwada bamukubye katikye unyisa wachiba nga ababaka ba parliament abalonde duwa ba na Uganda ababaka ba parliament abatu set dembe liobu ntumu parliament nga bakubidwa mu mbere iyo honalebo lo batichagulanyi ba na maulide baba ganyeo Bietuli mukola tetukola bya munzikiza kubanga betuzo okuwabeno byebimwele bitukole dwako olwalero abana baffe banji bakubiddwa bagenze kwa wemula bawano tetebamanyi na ngudo jeziguka military nezibawerekera police nezibawerekera twagala okuweereza omulanga gwaffe kubanga batuganyizza okuyingira bana maulire mutu so omulanga gwaffe eri mwami mu 7 eri akwadumira police eri adumira amaje nti ferriko olwabine byokujja wano tugoberera middembe esaawa zino bwe kibanga ombaka parliament basobola kuba bwe bati ate banna Uganda abalala ashimba nkuri ebira mu zino ko to deliver our letter of satisfaction on the different government organs that are currently not being governed by them. What does it mean for the so many men to block you
protesters were taking position against such a position. It was a peaceful move, not until the military came in and then began battering us. Most of our vehicles had been shattered. Honorable Nyoko Derek, the MP elect of Machindi, whose arm has been, beaten or maybe tried or maybe broken. So, and a lot of leaders, journalists have been beaten, so it shows that there isn't any rule of law in this country. So we are fully satisfied. Je suis un homme qui a été un homme. Esingo mungi tezina number plates zijane ziwamba abavubuka ne zibateeka na yeto damu kubala bako abamba tanse ne kubasula munyanja yensonga lwaki tusazewo kuzia wanuku kitongole ekyamawanga amagati okulaba nga tulete ebbaluwa yokwe mu luzina tusobola okufuna obuyambi obwenjawulo tuze ne president wafe funale bolo bakyagula ne sentamu yekako bakirize okuyingira n'abantu abalala babiri ne bakizia abantu basatu kufa tugenze okulaba nga mitale amagye nga tutusalirako wano emmotoka ne bazikuba bubi nnyo naffe abamu ne batuyisaamu kibooko kati ne twebuuza uganda ekutwala wa His Excellence Yoweri Kaguta Museveni Buhaburwa oyagala kufuga abantu balamu oba mirambo ngankuma muyinza omukomesiramu lwaki sigenda weyimiridde okola story oba mangwe mujja mwekolemu story y'abamawulire lwaki babaganye okuyingira ensonga eno mugyogerako ki okuba nga abamawulire babaganye okuyingira fe tukola mulimu gwaffe okute fe nga abamawulire tukola mirimu gyaffe okuweereza eggwanga kiki ekigenda mu maaso mu buli nsonda naye lwaleero tutuse wano ku kitebe kya human rights ekololo bannaffe bamu bakubiddwa tugaanidde okuyingira munda olw'ensonga nti bagamba SOPs abantu babadde bayitiridde obungi so tukyaliko wano wabweyadde nga bamu bakubiddwa abamu bakwatiddwa abamu ba kamera n'ebirala babyonoonye naye nga tukyalinzeeko wano wabweru okulabika nga tuweereza bannansi okumanya ki ekigenda mu maaso mu ggwanga embeera yeeyo abamawulire bali kugobebwa banaye militale tugoba abamawulire mutusabire owe mama owe mutusabire owe shila banaye militale yeeyo militale tugoba mama militare hiyo naivu banaye mutusabire shida banaye mwangu militare hiyo banange abamawulire bagobeddwa abamawulire batuleeta emisinde militare wowe militare militare hiyo militare tugoba banange militare mama nze nenga tozange zibuze
Bane wamala wa NTV ba mukubi. Wamala ba mukubi. Wamala. Bane wamala ba mukubi wa mutwe. Bana. Wowe. Wamala ba mukubi wa mutwe. Wani sacha bibi. Ani sacha bibi. Sebo aluji. Bana John Cliff wamala wa NTV ba mukubi wa mutwe. John Cliff, wa mala ba mukubi omutwe wa NTV. John Cliff, wa mala ba mukubi omutwe. Shida, bana yabakuba omwana. Banange, militale okubya mawulire. Wowe mama nze. Wowe. John Cliff wa mala baba sizo mtu. Bana. Wacho sapi chote. Wowe. Mama. Bana. Shida itawo. Wowe. Bana yo sacha utapo. Mama. Wowe. Wowe. Mama. Wowe. Bambi mututwala kwa. Oh, my God. C'est moi. Walwa na omwe simye bajitutte shida nga reporter wa Galaxy FM wow mama ye yembele badde wano Human Rights Commission era nga bamawulire bagobeddwa nga kubaddeko military nga etukuba emiggo era waliwo abamu essimu zaabwe zitwaliddwa aba military era nga ne wamala owa NTV naye bamukubye batuni ku mutwe era wenjogera essaawa zino nangamba wadetudde mu musika yakoze atya mbane nonde nga tonga nziruka nangamba go okola kiwano Ninjagalo zikwata wenchi nziruke na mkubwa mugo wani. Nye mgamba midia. Nye mara nziruka na andeka hau. Auli roche kati? Sisi jie ye ngato. Auli roche na ye? Mkubwa ya kati weba kubwa mgo I'm going to go to the hospital.
This is our right. We are practicing the right thing. Chebakoze bakute migo bankubye bukubi kwansola babe bankoze. So that's it. Now we shall not stop to fight for our people. Atola batuwerezo kuwanjaga bwa tulawe katulawe ko. Elinya lyanga bampita ko bugabe Lilian. As the aspiring woman MC Kabarole district. Katulawe. Asking us what are we doing here, and they know what are just to the UN human rights.